Oluvannyuma lw'enkuba okutandika okutonya ku ntandikwa y'omwezi guno kyokka neeyimirizaamu okumala ssabbiiti ssatu. Ezzeemu okutonya e Luweero wabula ejjidde mu bukambwe n'egoya ebirime n'okusuula ennyumba. Kinajjukirwa nti ku ntandikwa y'omwezi guno twakulaga abatuuze b'eziro be nga balajjana lwa Kibuyaga eyabakuba n'abaleka nga bafumbya miyagi anti emmere esinga n'emiti yabireka ku ttaka. Betusanze balajjana batuuze ku byalo ebiwerako mu muluka gw'e Kabakedde mu ggombolola y'e Luweero anti emmere okuli ebitooke, kasooli n'ebirala ssaako n'ekirime ky'emmwanyi Kibuyaga yalesa abyonoonye. Ennyumba we nagigaddewo n'endaba ekisenge nga kigenda, kwe kukwata mukadde ne musitula. Nengamba ono omwana ngenda kubala kati gwe oluggulawo bwe nti gwe dduke, kati we twadduse ne tugenda mubeera ennyumba y'ekijja eyajjajja. Edithi nababye yasuze mu kyangaala, tumusanze mu nnaku ennyingi n'abaana be nga tamanyi na kyakuzzaako. Anti ennyumba ye yasuliddwa Kibuyaga era bw'abadde agezaako kunoonya mu bifunfuga amataffaali amalala azzeewo ennyumba. Puresha zemukubye era atutte ekiseera ekiwerako nga tannadda ngulu. Kirivuwe tulina ennyumba zombi zaagudde, tetulina we tusula, tusaba ku buyambi batuyambe ennyumba eddewo batuzimbire ku nnyumba, kuba waliwo abaana abato ensiriza abalumira abamu baalwadde. Tusaba Honorable Blender atukwatizeeko atuzimbire ku nnyumba. Rashid Sendi walo w'emyaka 84 ali mu bulumi oluvannyuma lw'ennyumba y'okusuulibwa Kibuyaga ate nga talina busobozi kugizzaawo era alajjanidde gavumenti okumudduukirira mu bwangu. Kubanga nsula mu bbanga empewo enfuuwa neneefunya ng'oluki oludde sebo, n'olw'ensonga eyo bannange gavumenti bwe baya kunziruukira ku myaka gyange 84 nziruukirire. Ibrahim Setimba, ssentebe w'ekyalo kigavu ekimu ku ebyo ebyakoseddwa, agamba nti abantu be beetaaga obuyambi obw'amangu. Twekolamu omulimu okubeera nti tulwana ngaffe ab'okukyalo batudde bannaffe okubeera nga tuyambagana, ayina ebitaano, ayina 10,000 okuba nga tuzzaawo ennyumba ya mutuuze munnaffe n'omulala n'omulala okubeera nga tebasula wabweru. Mu mbeera eno omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Luweero Brenda Nabukenya atuuseko mu kitundu ekyakoseddwa n'alambula ku bantu n'okwongera okwetegereza embeera nga bw'eri era aliko obuyambi bw'abawadde omulina ensigo basobole okweddaabulula. Kati nga ebintu ebikwataganako n'obulimi, obulamu bw'abantu mu biseera nga bwe biti mu muyaga, wateekwa okubaawo ssente eziteekeddwawo okulaba nti abantu badduukirirwa mu bwangu. Enkyukakyuka mu mbeera y'obudde evuddemu ebizibu bingi omuli omusana ogwa Kenya ate nga n'enkuba bw'etonya ebeera mbi nnyo, nga n'ekitongole ky'embeera y'obudde kyalabula nti ey'omwezi guno egenda kuba yamanya ate ng'erimu Kibuyaga era ne kirabula abantu okubeera obulindala mu mbeera yonna. Sulaiman Sabugwawo ne Samuel Kawoya, BBS Terefayina.